tumutaka muteso tukakuweleze mbalawo kitokote kitokote tuli mu nyumba bufumbe tisaje ni chija tala chalaba tala chale ulaba musajja akarubye ngo ulaba era kati kuno kwali kuyisa muka mu kisala wakubata chalaba bino bizibu byennyini oli abadda kubira timu nga muli 11 atende musigala munana nekireta yokuta omuntu nekisitula n'enviri kubanga ajjankama naulire swagira nekwata misi kira alaba kumbe abadde anoonya olumu kufuna amufunira namubaka namusawuka asudde ongeza baba togada 1 kill strong kamuka kutu